Okay, but guys, Mugamba Mchabula, Mugamba, she can student in Mulibulunji. Let me hope everyone is fine. You are Talibulunji, you can say Mugamba, take a case, sir. Obere Bulunji, and Governor Nabalala, and a party, so can end up with an appearance of party, you will be. We are talking about Jira Ban of TikTok, or Sobolo Kugenda YouTube, no take a mania, Nargo Flavia, or Jacoba on the Babulunji. Guys, Mugam subscribing, them liking, them commenting, them sharing the videos, Zezo. Zituke kuwaba watamani guwairo nzo kubango mani but waliyo ya taina cha mani nga yetaga okuli za kubigambo vien kula chi ebigambo vien jogera so ona kuluwa lero ngeenda kuba njogera kumutroyo nga gwe obulamu kukusumbu yenyo abantu bakusiranyiza abantu bakumazeeko emirembe kisho ogenda okukozesa ogenda kunkolera ogenda kunfunira eji onfunire ne maka tugenda kuziika buli muntu yenna eyali azze mu bulamu bwo eyali oba nga balina ekintu kyonna kye bakwambaza nga gwe tofuna mulimu tolina woobeera ne bakwagala ne bw'oba ofunye omukwano gukukyawo enkya ne bw'oba ofunye omukazi omukazi akukyayirawo ne bw'oba oli ku mulimu nga mulimu gugwo gusiraana so ngenda kuba mbaweereza ku paati ey'okubiri njagala ogiwulirize bulungi bikula amatu galongoose bulungi mumala okugalongoosa obulungi njagala owulirize bulungi vidiyo eyo bw'oba togirabye wano genda ku YouTube tekamu amanya Nalugo Flavia subscribing liking ogenda kugifuna gwe yeetaaza okujja mu inbox yange nja kusaba ssente kubanga mba ngenda kuddira mu vidiyo namba ntegerekesa bulungi gw'awulira ng'obulamu bukutabuseeko ekintu kino ogenda kikola just omulundi ogu teri muntu aliddamu kuzanyira mu bulamu bwo ku kintu ky'ogenda okukola ng'okozesa eggi ng'okozesa ne maka eya red naali kugambye okozesa peni naye ate peni tejja kutukolera ku ggi kitegeerekese bulungi mwe abali eyo abaali bakozesezaako ku cleansing egg ndowooza mwalabawo enjawulo abamu abaali balina ebizibu ebingi kati ebizibu byavaawo gwe yali akozeseza ku ggi nga weeklinzinze olaba ng'embeera yakola ki embeera yakyuka so olwaleero ngenda kubaleetera eggi erigenda okumala ku buli kizibu kyonna oba baakwambazaki oba bwakambazaki kyonna kye baakukola oli ne bwalibanga alina ekintu kyakola tekiri kutuukako kitegeerekesa bulungi tugenda ku paati ey'okubiri mu following paati ey'okubiri eno ye paati esooka tugeze ku kitundu ekyokubiri ayagala abikozese atayagala alekeyo biyamba gwe tebiyamba nze omulimu gwange ndiwo okusomesa ky'otamanyi okikozese so tusimbudde tukoze tutya tusimbudde gwali eyo ng'obulamu bukalubiridde ng'ogamba senga wange yankola bw'ati gundi yankola bw'ati maama wange yankola bw'ati muganda wange yankola bw'ati ogenda kunfunira ekintu eki bintu bigenda kubeera bibiri ogenda kunfunira eggi onfunireyo ne maaka nga ya red njagala onfunira eggi eryo making sure nti at least eggi lyofuna making sure nti at least eggi lyofuna lyakava mu nkoko yes eryo lijja kukolera enkoko enganda ofuneyo ne red marker bw'omala okufuna red marker eyo njagala okwata eggi eryo bulungi oliteekeko x emirundi musanvu bw'onaamala okuteekako x emirundi musanvu yogererako buli kimu nti buli kimu kyonna ekindiko oba buli kimu kyonna ekyanyambala osobola okulyeyisaako ku mubiri gwonna like you cleansing your body okitegeera n'olyeyisaako ku mubiri gwonna gwonna ng'omaze okuteekako x n'ogamba byonna njagala bidde mu ggi lino bw'omala okukola ekintu ekyo ng'omaze okuteekako xx omaze okwogererako buli kimu njagala okwata eggi eryo olikwate olitwale either mu ttale oba mu nsiko oba mu kkubo mu masaŋŋanzira mu makubo agayisiŋŋanya amakubo ana bwe nkuba kyeri wano toliiwo
ndi kwoyo nga amanyi kyagenda okukola okitegeera bonna amala okulikola fuluma wabweru eitha osobola odikola ku ssaawa mukaaga ogw'ekiro oba ku ssaawa mukaaga ogw'emisana mukaaga ogw'emisana oba mukaaga ogw'ekiro fuluma wabweru genda mu kkubo eryo eriyisiŋŋanya lyasizeemu ng'ogamba nti teri mulabe yenna aliyingira mu bulamu bwange mbasaanyizzaawo okuva n'olwaleero buli kimu kye muli nkola leka kikome wano woyasiriza jji omuntu yenna ne bw'alikola ekintu kyonna kirituukiraawo ntegerekesa bulungi gwe atakitegedde bulungi oli waddembe okujja mu inbokisi n'ombuuza nja kuddamu kitegerekese naye makinga sure nti okikola ng'ebirowoozo biri ku kintu ky'ogenda okukola so that obulamu bwo bugenda kutereera bulungi.